Okay, mikwano mwebale kubawa balungi abatulaba ku TV program wawunyise omwagalwawo surprise your loved one banange sanyu linzi tambalaba mugamba Shifa leera alese ekibama banange ndese nzomanye wabo omukwano ewabo kwatagana ewabera ebirungi mbanjagalawo nnyo. Okay, ngena bamba njulia share lero, but before that nyongere bajukiza continue subscribing to our YouTube channel. We are giving back tulikudiza abantu baffe abataka wansi w'abantu 10 kubadiza you gonna dine with Hope Shifa. Mpulira abantu eri batandisa abo bebayita bya surprise y'omwagalwawo mpulira abantu bali mukogere bali so mikwano tugenda kola surprise yaffe nenge yantumye leero wali yesitukidde abadde bweru ekkata bwe yakomawo ngamba Shifa ngenda kutegeka ebintu tegeka ebirabo oludde Uganda kati yakomyewo letwali tulina kikola tene tukyusaamu nga bomanyi nti ababadde baddanga ate basooka ne bagenda mu karantini nga bwe baddanga bagenda mu karantini nangamba Shifa bwe malako karantini wiiki zange nga 2-3 nga tugenda tu surprising ani gwagenda surprising mujjawe banange kati abakyala bakisa ku level ndala tebakyewa stress, they are happy and just going with the flow banyumirwa obulamu mikwano nangamba Shifa ne muga surprising mujjawo tontomeza omanya bamumanyi okuntuma ng'omuntu wamutya dda ningo yagala nze ngende nkulabire mujjawo olabe waafaanana nogaako otumeyo Shifa namwe nabagwamu ng'oli yakukozesa naye bambi ono ye nangane da Shifa ani akulabirira omwana nangamba gwe njagala surprise ne lwaki mwogerera bannange producer utere wakayimba omukyala bwajja naye so surprise ataka tazileta hatataka ondinanze bana ensanyisa okulaba sweet kale mukwano kulika yekkata munaye mvuddeyo mukwano nogamba nti bannange kuba wankubira essimu ojjukebe nasooka okubuuza nti naye mujjawo ono surprisinga mu bulungi oba mu bubi nga Shifa mu bulungi nondayirira era nombuulira ensonga zo lwaki oyagala mu surprisinga oyo tunula wali twava mu by'omukwano ne tufuuka omanyi ffe twayita bajja nabajja bajja nabajja kakati mukwano naliko yebweru nga ngenze kuba ku kyeyo kati munnange nali mu mbeera mbi nnyo nga nyina mukwano gwange oyo twafuka ba Luganda kati mukwano nga ndi mu mbeera mbi nnyo nga nyina akaana katonga embeera omusajja okitegeera kati ntesa ne mukwano gwange oyo ne mulekera akaana kange kaali kato nnyo Shifa kati akaana ako adakuweerezanga bu selfie era twadde twogera ku simu ku video call zonna wandaga n'omwana nzika wamundaga ku simu nga Shifa ni golekera omwana Shifa eri ebbanga okulekera omwana oli namukulabirira bakwagala amanyi ti nowa family yasobola olemu okulabirira omwana wo kabe maama wo asobola okukola ki okulemwa kati nga munnaye nga mulekera omwana mbaddeyo nga neeraliikiriranga omanye ebyemikwano ne munnange kyenasanze kyankoze kyanjeko abaana ekyo kisoza bali ene wuwe gye tuzze kubanga Lukaya omwana gyali ewuwe banange twatambudde dda naye omulaba obudde butuzibyeko ne tufuna issues emmotoka nga yemumanyi tuzze Lukaya ne tuyingirako munda tuvuddeko awo mu katawuni ebatunde tuyingira awo ntubranching amukuba eriyingira era nga tuzze okubanga tusurprisinga omukyala era nga twoggerera almost tutuuse ewaka bano bangamba ebintu naye batuuka ku kamera ne bibalema okwogera naye nga amungambyeko bambi birungi bingi ate kye nasinza oprovinga mu kyo nti takikola mu bubi n'olwekyo mutugoberere tugende naye gwe ngenda sooka kweke ateebe kati gwe ngenda sooka kuleka mabega tulabe ani gwateeba okay mikwano mungoberere okubanga banange tugenda yingirayo naye mutima tegunkuba nnyo kubanga birungi omuntu asigaze omwana n'afaayo n'akola ki abeera muntu mulungi abeera talina buzibu kati oli katusooke katulabe ani gwateeba era nga mumanyi bwe tubikola buli abeeno gyebaleko mukwano kaali obedda ndi ku ssimu bwe nkulimba bwe nkola ki
nti olina abajja nombuuza ebibuuzo Shifa yaani kale onsanyukidde nga abadde ansuubira tebatera kunsanyukira anti ku ssimu naabyo ogenda kumbuuza bibuuzo bingi neŋŋamba kasita nfunye endagiriro kanzije sinoza sibuze Mama Kapuri atigi tumalako ne layiti kuba nebwera obudde bukutte obedda munaye ekkubira naye nga omanyi bintu byaffe bino bizibu omuntu olina mulimba naye kanzijaawo kantuule nkulinaane njogere naawe nga twerinaanye bebi Mama kale mukwano obedde onkubira essimu nga neebuuza obaani oyo naye kootuuse fesi ntera giraba ku TV programu ngiraba ennyabo kati ne bwe sikunyonnyola biwanvu ate nze ababa bandabako bannyanguyira kati teeba nteebe anti biraba bantumye okusurprisinga ge mazima mutunantika obubaka bwo baani oyo mukwano kangezeeko teeba yandibaani Dadi Kapuru sisuubira yavuddewo ng'olwedde buli kimu akikoze eki akitegese ani nebaki abakyala muba temusuubira baami bammwe bakolera surprise sisuubira obaani nsaba kuŋŋamba kaani oyo ayagala olowozeza mu bantu bo bonna olina omuntu gwe wakolera ebirungi n'asiima era ayagala akikulage yaŋŋambe Shifa nizo oba nze nsiimira mu mutima gwange oba omuntu ne mugamba thank you nga thank you temala naŋŋamba Shifa njagala otindiga olugendo mpaka Lukaya obudde butukutte ndozo esaawa ze tutambudde leeti ate wedda nkulimba ngezaako nyina ebintu byo nyina obakabo nga njagala nkutuuze ewaka tofunawo programu ekujjawo kuvaawo mukwana kirungi nange tonkaluubiridde naye ani oyo nga nnemye okuteeba ayagala okunkubako surprise amba ngenda kukuba simu jangu bebi nkugobye jangu wano bebi jangu genda ewa mami agambye kituleko bebi netolimu nakantya nkugambye okulaba wano okimanyi ddala siina buzibu halo bannange ono yatumye Hope Shifa tebayinza mmuteeba naye tweyanjulireko gwani ndi wano ne Mama Kapuru nze Nahia kyogamba mbuye talina muntu gwateebereza kuba ngayinza mukolera surprise bannange Nahia wange bannange ka surprise ng'akasiimye bannange onsuulidde omwoyo mannaye ku byonna byonkoledde nsaze nkoleyo ka surprise ako era nsaba okasiime ebweru wagamba ki mukwano muli muti eyo halo wange nnyabo sorry kanzijako essimu banna essimu nekyayogera jangu ndaba natunula emabega baba bakyaliyo abalala ndabaye bannange webale kusiima atatutudde wala oba tuulewa bannange gyotuulireko wano we tuli mukwano n'omanyi ebya kalantini baali bansibirako mu kalantini onnamaze enkozi ennaku zange ennyabo neŋŋamba kankoleyo akantu ako kasanyusa omukwano gwange omanyi munnaye ffe twali tweyita bajja nabajja olina akagambo ko waŋŋamba ku ssimu kemweyita mujja friend jamweyita yakaŋŋamba ku ssimu nekansimusima Shifa oyo twafuuka friends twafuuka mujja friend munange omanyi Shifa naawe omanyi abakyala bisoboka mwana gwe nali eyo nga neeraliikiridde akaana kange n'omukyala yo yankumidde bulungi akaana kange kalabe eno tekamanyi bulijjo twogera mami takulinako bannange omanyi takuliiko tamuliiko Chumani mami ayita bannange yeewulidde mulabe nno bannange takumanyi
jangu mbuuze ku bannange webale kakalabirira omwana anyirira gwe Chumane buzaako mami mumuyita n'afande mamu eri afande tumuyita afande mami wuuyo ate kati twagenze mba poliisi naye nga baneeyo emundu wanti tuzaagala nnyo ze tuzanyisa twagala nnyo okuba amasasi nengera n'ennyonyi wali eri byakuzanyisa byaffe bwe Kyokka tukowa tukwata kiri nenga munnaye weebale kumbeera naye omanyi nti takumanyi jono tandiiko omupiira gutwalidde ebirowoozo amumanyi kuba atera tutera okwogera naye ku video call amumanyi naye kati oyo Kapuru tobuuza ku bagenyi naye nga bannange muba obubaka kuba nze waŋŋamba bingi bambi ku mukyalo ono ambi omukyalo oyo oba nfukamire eno baneka nfukamire eno fukamira sinyo mukwano webale kumbeerawo nnyo mukwano nakuleka bubi nange nagenda bubi nentuuka era bulijjo mbonaabona nga nkimanyi tubadde twogera buli kimu nkitegeera ne munnaye webale kunneesiga nange nkwesize nnyo munnaye webale kumbeerawo buli kimu kyonkoledde nsiima sinyo mukwano sinyo bannange mbaddeyo ku kyeyo naye nga mmanyi ekyantwala era obubaka bubadde butuuka munnaye nange nagenda nemmanyi ennaku yange neŋŋamba munnaye gwe twali ffenna kamukolere ka surprise musiima bannange nondetera ne shifa bulijjo ngoma mulaba ku TV ne bampa akanamba ke neŋŋamba ono gwe naakolagana naye bannange ensanyusa omulaba bulijjo mulaba bulabi ku TV naye bali kuba mukyala mulungi singa toli mukyala mulungi ate nandibadde ndi wano mulaba wanyirira okusinga naffe abalinnya ennyonyi bannange ye ng'olaka bulungi batwetere ku birabo naye nga bannange wabali bambi kale mukwano embeera ebadde ekuyisa etya si byangu ebyekiyumba obimanyi badde eyo ebyekiyumba obimanyi embeera si nyangu yadde n'akamu oh my god batwetedde ne keeki teekaawo wansi tubikule olete ebirabo ebirala tusobole okwanguwa I love you kusaba okasiime mukwano bannange tweyanzizakeke kati ninaye kajja tumala afande keeki ne maama afande naye amanyi gwe wekka afande nze kanyanjula ebirabo kubanga bane tuli wala tudda wala bannange nga tweyanziza nnyo tweyanze obutiniti nesi kusaba okusiime mukwano nga tweyanziza nnyo tweyanzege kahaga covid taliyo kati nga bakawanze omanyi bakawanze oluusi webantuma nga temuliiwo nga baga shifa kankwehaga olwoli ogituuse gomesi n'ekitambaala kyako nze nyina n'okwebaza mukwano okusinziira ku ekyo kyewankolera nalowoozamu akano katwale wa maama nga naye saagala musumbuwa n'oluganda naye asobola obimanye asobola obutakukolera ekyo naye mbadde nange sikisuubira mukwano tolina nakyogamba daba ndiiko yadde keeki tabiri nako bebi keeki bireeta ebirabo tusobole okubanga naye nga bambi naye bali kuba muntu mulungi kuba munnange musobola okwesanga ng'omu mulungi ng'omulala si mulungi ate nga ye naakola entalo biki okitegeera naye nga naye bali kuba muntu mulungi webale naawe omunyayo omulungi yasiimeera omuntu omubi n'ow'omukolera obulungi agamba yalina okukikola kyobannaye shifa simanyi nakumanya kobambi nsanyuse nnyo nga bw'okiwulira shifa nsanyuse ate wayagala dde okimukolera obadde oŋŋambanga bambi shifa olunaku olwo ndwesunga naye nga gwe kikusanyusiza naye kyensanyusiza mbadde sikisuubira mbadde simusuubira kuba nti yakomawo n'okukomawo ate yagala kusurprising ali mukalanti banoonya kunsurprisinga wano bannaye Nahia nga tweyanzizza lwakuba gwe tuleetedde keekira bajja atudde si byali nako
namanya najja kumanya mpola. No inokola ennyo kuba yesi byaliko. Mwana gwe manya nako yange. Ati kati era omulekerayo kojja tukwera okwagala okuddayo. Era ate kati ali okay mulabe nalingizayo limu ngadda ku bibi. Afande cake baby. Cake. Yangu tusale asekeredde. Nenga bubaka ki tugeze kati nze shifaali wano. Nyina mujja wange. Kwana kibagambye ddaaba kiraba. Tekiriimu nakwekereza kituufu bajja nabajja mukyala mukulu mukyala muto. Mukyala muto naafuna omanyi bino ebintu tunyumirwa n'ebintu ne tubira naye nga we tuyiga. Kubanga omwami we bukyanga ye yasalawo. Mwina ate kukolagana ne muleeta eddembe mu baana n'ewaka. Kati banenze ndabira ddanga mu eddembe lye muyina lisinga n'abamu abalina abasajja nga muliko bwomu. kituufu. Omanyiza ebintu ebimu banja mbyogereko nve wano kuba abalabi mubana mwe mwina bye mwebuuza nti banenge shife ekyo kisoboka kitanze sisobola. Okitegera ni waliwo ekintu kyolaba nga kiina kwekola kyokka nga omuntu ne bw'anaaba nga muzibu. Kati omukyala ng'ono ne bw'oba olina olutalo ng'oli muzibu olumutandikirewo ddu mukolako nkulekedde omwana amukkiriza. Jjukira gwe second wife omusanze wakwaniriza kati otandikirewo okukola olutalo. Kifaa tolina wotandikira kuba n'embeera eri gye nagenderamu yo yali endaga nti muntu mulungi naye ate kino kyensanze kinneewunyisizza nnyo mbadde sikisuubira ku bebi. Tubadde twogera naye nga mpulira njagala njijje nkakase. Omwebaze ng'omulabako omwana. Kati mukwano Shifa n'abali eyo abalala abatulaba nange atudde wano wakikola otya? Gwe omutima gwo guli oba nkubuuze ntya tuweeko ku bubaka olw'okuba nti oli mujja wange nze nina omwana we. Olina omwana we n'ekitabo ekyo kyokka ekyokuba n'omwana bangi babayina neera kayitamu naye omwana bwe olutuuse n'anviira wano nadda eri ewa mami we alabye tantegeera nadda eri. Omanyi nti omwana oluusi aba nawuwo n'akulema. Kituufu. Naye bane omutima gwo okikkiriza bukkiriza nti kati omwana nze muyina era olina omutwitinga nga omwana wo ddala. Bino bibaawo mu bakulu naye ate abaana tebirina bye bibakoseza. Abaana tebalina musango. Kati abaana bonna oba olina obbasembeza wamu. Wadde nti wabaawo obuba buyitiramu naye abaana baba tebalina musango. Ennyabo. Bannange abatulaba ku Star TV. Eno nange yensanyusizza okuba bagiŋŋamba nagyesunga era tulinako endala gye twakoledda abalaba weewunyisa omwagalwawo nga twakamutandika. Era waliwo omukyala yali ayitibwa Amina era naye yasupurizinga mujjawe era omukyala oyo yali bweru. Surprise eyo twagikolereyo nga ku Salama Road so abantu babaayo naye maama ku 10 osangako 3 nga ddala akitegeeza kimuva ku mutima naye nga ate ebyammwe bya ddala. Naye ndowooza omwami wammwe abayinamu emirembe nange nno mbuuliriza abayinamu emirembe takyenyumirizaamu. Akyenyumirizaamu ennyabo. Kimudamwe muli happy. Tetulina buzibu. Ennyabo. Era wamufuula friend wo. She's my friend. Yava mubiri. Kati mukwano gwange mwebuuzaako kino tukikole tutya. Tulina actually twafuuka ba Luganda. N'omubuuzaako kinene embeera bweti eriwo tukoze tutya n'akubuulira. Nyamwewabula. Era ne mweyagaliza kuba okimanyi nti oli bw'aba obulungi era kidda mu famire. Kituufu. Omukyalo oyo tasangika. Kuba mbadde eri nga nkola akasente kange naye ne muweereza angulize kino. Naye munnayo omuntu okukubeererawo si kyangu. Okukolera kino si kyangu. Era mukwano mbadde nsaba okukkiriza obubaka bwange buno. Badde butinitini naye nga munnaye ebya kalantini obimanyi tubadde eri ng'osipendinga ssente nnyingi nga nawe w'obimanyi. Mbadde nkusaba okukkiriza obubaka bwange buno. Naye ng'okitegedde nti yasiima byonna by'ozookola tabiyisaamu maaso. Mukwano nkitegedde. Tubadde nga twogera ng'era okwogera kwe kulaga nti waali yasiima ali contented. Ne banne okyebaliza Katonda naye okuleetera omuntu ng'omutima gwe
musobola okukwatagana omanyi waliwo omuntu g'ofubako mukwatagane nga yagaanye okimanyi kituufu kyo naye nga abatulaba tunnabawa bubaka bayinawo obubawadde abatulaba obagambye abaana baba tebalina buzibu bino ebyabakulu bibaawo naye abaana bo nga bo oba olina obbakumaakuma abaana bakulire wamu oyinza okutokyalinga wa munno ate nga bw'anaakula yagenda okuyambira kuki kuwo kati kyenkubiriza butasosola abaana bakulire wamu oyinza okukuza owuwo ng'omubiibiita ensi n'emubeerera mbi ate oli gwe watulugunya nga yalina okukwata kuwo emukwano tetumanyi byanca ensi ekyuka bannange Semakula tusabako kando biki tusale keeke yaffe eno to celebrate these two people oyina bo wali osinkanyeeko n'onyumyako nabo nga balina bajja baabo babayina naye abaawera wanda muliro nti ki nze n'omwana we sisobola kubeera naye n'ogezaako bagamba bakuloga baŋŋamba bandoga naye omwana talina buzibu biri byonna gye byali ye teyaliiyo kati omwana oba oyina omusembeza biri n'obiteekawa ebbale emukwano kabadde kagudde bannange nze nteesa bane oba mukyala wakubiri omwami omukyala mukulu n'akwaniriza gwe omukyala muto lwaki ate olemera mu kuwanda omuliro toguwanda tina ddala oba nga yeggwazze oluvannyuma tufunayo ku kibiriiti kikeberako ekibiriiti waba kijja kakebere Semakula mwakula bannange nze si byangu nze bennaye ku bye tulaba abantu abamu mukyala mujja kyafuuka na kyantiisa oyinza n'okugamba n'oli oba nakubuuza nogaa shifo leero ogenda kukolera wa nti nnyinayo gwe ngendo surprisinga nti ani yakutumye nti waliwo ayagala surprisinga mujja tufudde buli omu agambye oba naye tufudde abanga kirooto kyantiisa bane nange neesiimye oba sisinkanako nina n'abalaba engendo sisinkanako Semakula yaŋŋamba ye bamaama be bali basatu ate ba best friend Semakula ono yennyini owaffe ono w'omuwewunyisa omwagalwawo genda obuulize ku kibiriiti yangwa tusale keeke bamaama be bali basatu ba best friend era taata waabwe ate nno ne taata waabwe nabo bennyini balaba sheeno naye nabo kegamba bansanyusa bamukwano omu akyalira munne luba lunaku lukulu Idi abaana babalekaka abaana bazannya bonna ng'abazadde bamaama aba basatu ne taata omu nga batula mu mmotoka bambala nga bagenda banyumirwa out Laba ekintu kino nange kennyini nalinga nkinyumizaako baganda bange nga bo balaba tekisoboka nasoboka bagamba omukazi kyagenda okukola agenda kuwunziza omwana nambamanyi nga bagamba omwana ajja muwa ebibi mutuwa biki naye nga munnaye tuvudde wala noono kati ansingira ne baganda bange abamu kwabo nsingira mukwano banesimanyi bulijjo tweraba kati bannaye ngenda kubuuza abali eyo bye balowooza kubanga ngezaako yingira mutwe gw'abafaani ebibuuzo bye beebuuza mbibuuza ku lw'abafaani si ku lwange ne baleetayo owokusatu wanje owokusatu ajange kene mukyala muto wano yalina bingi ebyokwogera shifo olaba ekintu kyonna kansembere nawano era bagamba tebawulidde olunkibuuza lw'abafaani bannange temugamba nti shifa bannange shifa bagamba ekintu ekibeera ky'abantu babiri ogattamu owokusatu asatulula kati owokusatu oyo era baafu yandituyambye nasemba kugga omugole bannange nze nange manje asembayo waakiri nze kambe kambeera stiboni kati abalaba bagamba nga ggwe munno yakwaniriza nawe olina okwaniriza munno bwe balagamba sinze munnange emitima gyonna tegifaanagana tuufu nnyo temusobola kubanga mwenna basatu mukwatagana kati nyinza okuba nga noono nga twefaanagana emitima naye ne bagenda ne batuleeteramu atukyankalanya oyo nga yagenda otuweera abaana obutwa bino simanya bikyabawe kati ekyo abasajja kye batiira abakyala okukolagana muba
kuba eddoboozi eriba eri omu kati gaba gafuusaaga abiri kati mu ababiri abala mujamulwa bamulwanisa babiri naddayo gye yava ate gwe ekyokutugatako owookusatu nange sikiwagira ngera bwakugambye abasatu kiba kisusse kati ffe tumanyi we tukwata ekintu kyaffe ne tukivuga kati ate bw'anaatongerako owookusatu oyo agenda tusattulula ekyeza mugamba nti shifa tojja bambi nedda tuleke musoko tuleke ne bannange noonye ewalala kale naye bannange mu just not have had a nice day shene ennyumidde nnyo ate banaye ffe nakituwa ekyokuyiga tukakkane mu mitima olwedde baba babaleeta oli azadde abaana ono azadde abaana mukyeruma tekikyadda mabega mukolagane mukuze abaana bulungi naye baba kyembagamba abasinga bagagwe shifa nno oyogeza butotomanyisi byangu bwe bagamba kati n'akalala akatalekeka abali eyo abatulaba wesse mu ngatto essaawa eno nga gwoleka omwana n'osanga omwana wo nga bamutulugunyizza owulira otya kati kyovulaba luli ŋŋambye nti oba tolina kutulugunya mwana kuba talina kyakola ki kyamanyi wesse mu ngatto nti omwana oyo wuwo essaawa eyo gwogenze ebweru naye n'okomawo omwana wo nga bamukozeekoze kino tekiri ku kyamwana yekka kino kyetutunuulidde takwebaza kyamwana yekka ekyo yaleese nga ekizampo nti omuntu watuukira n'okukisigaliza omwana wo nga kibebi kati kitegeeza oyina ebirala ebize bibaawo ebirungi kwe yasinziira akulekere omwana yakulaba n'akulaba omutima gwo n'akulaba kubanga banaye omwana oba omuntu omulekedde ekitundu kyo bwe nkitwala nze bwe ntwala omwana nti kiba kimu ku ggwe kati kitegeeza alina bye yakulabirako n'agamba omukyalo ono ne bwemulekera omwana wange nja kubeera okke naye nga bambi webale kuba mulungi olinayo b'otumirako ntumirako omwami waffe omubwati nentumirako baganda bange basenga bange ab'emikwano bonna menyani ndekani buli alaba Star TV mutumiddeko nnyo erinnyabo olina b'otumirako mukwano ndeshifa mukwano pozi okutumira ku muganda wange prosigwe naleka yekata nga akwasaganya bya mirimu ye gundi yali tenaggwako ne mulekayo nentumirako mikwano gyange gyonna baganda bange mami Naafi bonna mama wange abeereyo bukoma nsimbi tata wange bonna mbatumiddeko ne mikwano gyange gyonna nasembyayo omwami wanje mutubadde tukakozesa mwami waffe omubwati ngenyabo bane ono baakooye si bya byaliko tayayaana omanyi omwana omuteeka keeke maaso nga tayayaana afande keeke bakufu baalabadde ebyokulya babirya bannange nange neyanziza okunnyaniriza nga naakayingira ate tonnamanya ki ekijja nti omuntu mukwese wali nasoose ne ngaalabika nnimba amanyi abantu basobola okutomeza entalo z'otamanyi kati awo naye nga mukama mulungi nze mpulira essanyu bwe nsanga embeera bweti mu bantu I feel so good naddala ng'omuntu yeebaza omuntu we bw'atyo tweyanza nnyo tweyanzeege tugenda batusala keeki yaffe mbasiibule nnyongera obbajjukiza musubscribinge ku YouTube channel weewunyise omwagalwawo surprise your loved one tugenda batuddiza abantu baffe okutandika nga 1 November Hope Shifa asazeewo agenda kuba akola kye bayita mugenda bamufuna kye bayita Dine with Hope Shifa tugenda kikola November yonna December yonna mpaka ku 20th January lwen celebrating birthday yange kozi nagambye bwe mbanga addinga omwaka ku myaka egy'obuto gye nnina manyi ndi kito nnyo
kati bwe wanje naye akatereke kabannange abasita TV mwebale nnyo mwebale ddala baneshifa nawe webale kunkolera mulimo gwange bale kusiima neyanza nnyo mukwano neyanzeege bonna bwokola nabo tweyanza nnyo tweyanzeege bane ndi musanyufu bane naffe tweyanzizo twesiga n'otutuma namwe mwebale kunesiga era ebintu osanze mbitegese ndowooza terikukibulezeeko sukaali muceere buwunga okay mikwano tubongere okusubscribinga twongere okusharinga show yaffe tujagazise abalala mummwe bennyini n'oba toli Uganda kweno campaign eriwo Dine with Hope Shifa omuntu woba aliwa tugenda kubanga tudizaayo oba ki sijja bagamba nti kino teba omuntu wajja funa kino ffe tulanga oli active ku channel yaffe nga tukugamba okay tiimu yange sportinga era babuli omu nga bagamba Shifa tuyinawo ono nga tukontaktinga nga tugamba tuweeyo omuntu w'okumutima gwe weetaaga tubeere nga tukyalirako nga tugenda mune tumusanyusa lwaki tetuddiza mmwe abaffe ab'omu nnyumba abawagira lwaki tusanga bali ab'ebbali golina omumala okunnyonnyola ennyo nze Shifa munenze kudonatingira yes tudonatinga ewalala naye ne tugamba kati katuzzeeko mu nnyumba. Thank you so much. Bwe tusale keeki yaffe to celebrate these two. Okay mikwano kati tusituke tusale keeki yaffe. Keeki yaffe gamba I love you. Nti akwagala nnyo. Afande tetukwokya. Tatidde afande. Tubale okuva ku mmeka bannange. Kuva ku 5 paka ku 0 then tusale. Kati mukwateeka awo. Tubale 5 4 3 2 1 0. To celebratinga mujja kali akagamo kerabira mujja friend mujja kati ate tigyo tandisoleta ebigambo ebirumba ebyo birumba okay tuyanza nnyo mikwano abalaba Hope Shifa nakugamba gwe omuntu yenna gotuyanoga nti ono muzira wange olwokuba ono ayina step gye yanteekako mu bulamu owano sandiyiseewo ng'ono tali nange banange Shifa ng'omutuma ng'agendayo banange nange tegaba maanyi gange abeera katonda yakikola namwe mweneyanza nnyo abantu mwebale kulaba mwebale kunjagala comments nzifuna abajja mu inbox mwebale kunzizaamu maanyi mwebale kumpuliriza waliwo ajja n'akootinga yakagamba naga Shifa inalo wagamba boti Shifa gwatera okwogera boti kitegeeza omuntu aba alaba n'awuliriza ne yeetegereza kyova olaba nnyina baddiza. I have to give back to you, my fans. Thank you so much. Ita ku 0782 10 15 69 0702 56 21 57 zeze nambe ziri ku screen. Contact ngambe Shifa nchikolera nti mami wange, auntie wange, friend wange, omuntu yenna, omwami wange, gwani gotula onogamba nti ono mbutuufu yampisa wano. Tujjukire tuzeeyo mwebale nnyo mbaagala nnyo mbongero bajjukiza Tina Beauty Clinic kula skin ennungi ze Tina sijja mwogerera bingi kubanga byakola birungi nnyo ate era njogera nga nkimanyi bane mwandabako ne pimples mwazindabanga ne kati olumu bujja nga yemumanyi neera mbamanyi Tina waalinga ga Shifa n'abakasabbuuni kano so bw'oba ogenda kuba mugole oba oyina omukolo gonna Tina ajja kuyoyota skin eterere oyagala kubeera mu kyotala oyagala kufaanana otya kumyuka abagala osigala mu kala zaffe naye nga tetuyinaamu rashes odusolo biki bw'oba bakuwa ebizigo ebibi ne bikwonoona Tina agenda kukujjanjaba obugalo obukonye bino namakula mugaba biki namwe abaami abalina embalabe bana abaami namwe mwefeeko Tina abajja bakolako bulungi n'ensusu z'abaana abato. Enamba ze ziri ku screen oba togifunye jangu ngambe Shifa enamba ya Tina saagifunye banange kola skin ng'ogenda bba mugolo oleme kalubiriza abagenda okukolako makeup okuyira leeyanga 10 nga bagezaako tonyirira kola ku skin yano obukyali ogenda ogira makeup nga bayisaako katini nnyo nga wanyiridde dda. Thank you so much mbaagala nnyo naye nga bannanga kayimba ki temwewerezaayo kayimba
Keeko ke mwagala society mpozi bakayimba bati tukayimbemu Imirira Saasira abakazi abepanka sifumba na mujawo ebyokulala bwe twabisanga tukubene ku ngalo atandike 1 2 3 go Saasira abakyala epanka sifumba na mujja wange ebyobufumbo bwe twabisanga bwe tujja kubireka mujja oyo tomutawanya kuba naye kumisinga utalo lwaki mugende ne wali anti mbadde nesate nongoseemu buli mujjawo simuyekella twali bangi yasima ggwe gyekeyongerako onoona ekyeza gyekeyongerako onoona kati waliwo abalaba ne bagalaba babaloga kati bo bayimbawo bwe bati mbu oli spare bo bwe bayimbawo naye kati mmwe muyimbawo mujjawo ki simuyekella naye nga waliwo kemuleseeyo kemutatugambye oba byebyo olina kyoleseeyo yakoze surprise nze mbadde akatalekeka nga nakuleeteddeyo akalabo kange era njagala nkakukwase wano mu kamera nze kukimukyongaledde nawe mbakwebaza toka mbadde nsiibula maama nange bagenda kunsurprising kyokka bazanke binyuma it's okay oh Kapur, you love. Thank you so much. Nayanziza mukwano. Ebiruma abayaye. Wow, toyanza nnyo kati nza onyimba ebiruma abayaye. Ebiruma abayaye. Wewe naye nga binyuma ebintu ebirimu omukwano n'okwagala kati. Shifa bamuwadde engato. Bafaani bazireetanga engato, makeup, n'engoye. Nenga neyanziza. Thank you. Nsiimye nnyo omukwano. Neyanziza nnyo neyanziza. Amanyi bwe neebaze nnyo nkaba kati nenga bwe netubasiibule bye bye.